wachikere zukuka mwami wachikere rachito yangu mwami wachikere rachito yangu wakwe mbulirako gwe wachi wanchitandikirewa nene byokebera nabanyi gampeddemu kono kugenda kumanyira kwe nyinyi kujoga emyaka gyenkoledde kampuni eno omuntu oyinza okyokera ku makyano tandika okugaba abantu basinza okukola obulungi n'obuukanza omusajja akola omulimu okusinga obunene ebyo teriiba ejjoogo siri mumativu kuba kusosola mu bantu omwe bagenda ne babeerawo ne balowooza oba omuntu takola omuntu n'okera wano kuva ku muntu asooka paka kwasembayo ofisi eyo yesembayo okuggalawo olina okukebera ayingira n'okebera afuluma mbuti ki mukulu kwata emmere ffe tuleekaanira n'oleekaana emmere ebadde ekuyombe bwenkanidde awo naye maama buno obumere bwani we bwange nti bwani nga mumpadde butono gw'olina kulya emmere kyenkana ki gwe mumpi gweyagala emmere nnyingi oyagala kula genda gyokolera alaba ne kati bw'ofumba akatogolooza naawe oli awo basoma kasome jjajja ng'afumba n'akasinga wano kyova olaba mulemwa n'amalya kubanga mu mazima gennyini simanyi naye kankubuulire ngenda lumu kwekalakaasako olunaku lulamba numale nga situdde wano bosi akitegeere nti wano waliwo mu kampuni omuntu omukoze nnyo eyeetaaga okutunulirwa n'eriisa ejjogi era amanye nti nze nsinga mu kampuni wano okukola embwa gwolina olujjanji nti animbwa neze neebuuza of all people ne bajja banoonya someone like you look at yourself oli awo bo era kinyimiriza oluusi ojja tonaabye you know you're so disgusting like really I don't understand tutula mu office emu me understand not you Jesus Christ olaba obwongo nga bwembulaba ojja ositudde ekitwe kiri awo kyereere ffene temuli ate n'omuwula no kyoba osooka temuli kitabo and the boss is so happy like have someone like you gwalina ebitabo nsinga ki bw'osinga kukola wano ogambye ki onsinga ki me omanyi obusiru no you comparing yourself to me right obusiru obuli mu bantu mu toddamu kwasaba nga njogerako eno office eriko nnyiniyo then what you don't respect people right gyokolera toddamu kwogera nange oyasamira weeyogeza kati gweoyogera obunidde ozemu okumanyira weeyogeza yoza oluzungu lwotya me no English than you I'm schooled enough don't joke with me anyway don't waste my time where is she I'm asking where is she simanyi simanyi bosa alirudda kitegedde bulungi nane gamba simanyi olimba ate ze munanga alina kyakola sikola mu office siinaamu kitabo kyonna n'amanya ntya bosi gy'alaze noonya ab'ebitabo bakubuulire gy'ali are you going to tell me or not me not tell you finished bastard and you mulimu ebintu by'otunuulira kati kino bakikola mulimu kiwano ekikazi kino sikitegeerera ddala oba ebimu bifuna n'emirimu birina luganda ku boosi nokiba kyekituuka leeti kijja n'ensawo nnene bweti oba kibbiramu n'ebintu ate nkikebera n'ogamba kikitadde mu nsawo kutuuka ku kampuni nekyo kijjayo endabirwamu ennene bweti ali no yayatika namu kanotoka okukyeba nekyemoola nekyekola kitya nekijja akasanizo nekikuba enviiri oba kisula mu mabaala nkugamba nti kirina budde kirina we kyerabira tekikoma okwo oyinza okwewuunya ekkalaamu ze twawanga abaana infact zuwu omwana agenda akuba ebifaananyi ku ssomero omuntu omukulu oyo golaba yeyogeza buzungu n'alyoka ajjayo neyeemola nayekuba ebifaananyi ku bisige kwegamba nabeera ngaekitategeera n'omutunuule kati naye adde kunza amanyire omuntu amanyiddwa kampuni yonna atuukirwako buli nsonga akugaana kuyingira oba obutayingira ogwo omulembe gw'okukuba ebifaananyi ku bisige gumpiteko mukama nkwebaza gwenyabo kiki tokimanyi ekyaki simanyi bwe wabeera akabina akanene n'olowooza nti oli wakitalo nyefusa zimu obukambo nawe kamere jangu eno wasayininze dda
Anange. Mukama wampa omulimu guno. Olina ne bw'obimba otya kali genda tofaayo. Nzisooyombe oba. Kati kale genda. Bwe naakutema gwo n'omanyi. Kati nze tomba ogoleranga. Kubuluza ensi nsanyufu. Gw'olina sayini embi, gw'oyogera ennyo. Nze wadde nakwana n'oŋŋaana naye nze nakireka. Naye nga kireka muno ndowooza muli mbajaba. When you look at me very well, osuubira osobola okwagala. Osuubira osobola okwagala. Jasi nali njagala kulaba naye nagenda okulaba nga tojja mubanjamu ne ngamba. Nakola kensolooza nsanyufu. Anti era ogufuga. Ndi munyiivu nze kola bosi yaganya okunkuza. Oli wano oli mukwasama bwasami. Kati oyogedde. Ne bwadde onvumye. Omanyi ng'ekintu kyo nange kyannumya dda. Era onsanze nakaba. Soko mbuli. Kyakulumye. Kati kiyinza obutannuma. Omanyi ebbanga limaze mu kampuni eno mukazi. Mazima. Natandika naye. Nga achatusasula emitwalo 10. Watandika naye naye nze wansangawo nkijjukira. Paka wetugwe gatuuse ku 3. Yes. Sina mulimu nagumu gwe sikola. Mazima. Lwaki tanguzizza? Ate nga mutuufu kwokeera. Sawa 12 zinsanga wano. Lwakuba ovaawo mangu. Kati ebikwatirako. Ate obeera nnyo ku ssimu. Lindako, abasajja kizibu kyo ky'amaanyi. Gonde, saagala ontabule. Kuba bwe njogera ne muno nnamu ebbaluwa eyeegoba. Singa tebikyukamu. Naye dina, ani yennyini gwe baawadde? Oli wano okukola ki? Mbali mayibi olina okuba ng'omanyi. Anze nkebera bayingira na bafuluma, simanya. Soko mbuli. Gwe bw'osigalako. Ani yennyini soko? Gwe bw'osigalako gwennyini. Bunene bwa bwereere. Kimuka tekirina magezi. Kati okungamba ekyabasajja kyakitalo. Naye nze bannange simanyi boosi ono kye ŋŋenda kumukolera kubanga amazima gennyini. Emirimu gye nkola wano nze gwe bavuma nze gwe bamanyiira. Oba kikazi yalina kivumye nnyo. Hello. Tonandaba. Wazze dda. Dda nakuyiseeko wano. Nga wakedde. Notasayininga. Ebyaffe obimanyi wetubikola. Olwokuba nakumanyiza okusayininga kati wegamba ogamba ki? Ndi wano naye siri musanyufu. Ate lwaki? Sisobola kubeera musanyufu. Tonagawulira? Boss ya promotinze akavubuka kano kamanyi akadimpo. Ekyo kyekizibu. Ekintu kyo nange kinnuma. Nze neebuuza mu ababiri emboozi mugijja. Bikwatirako. Nfaayo nga mukozi munnamu. Singa bakeera enkya ne babagoba olw'okudda mu luloddo nange nnumwa nga mukozi munnamu. Olumwangani mukozi munnammwe. Ne banaye nange munsaasire ko ndi musajja omu. Funayo abasajja eyabalala bangi. Tobuba. Kububire kuki? Wamala bayo. Kano akase ogambi kano akalina akanya akamukuttamu. Nkategedde. Okategedde. Amazimu y'omwana aluddewo wano. Naye nga nze nkoledde wano ebbanga lya myaka ena tebankuza. Kyekikutta obwedda. Birimu obusosoze kiki? Sinnakitegeera bulungi kati ate ne medical bills bamusasulidde bazadde be kutandikira ku mama we taata we muganda we bonna ab'ekika kyabwe bali ku biiru eri banatera kumuzimbira nnyumba. Ne kati ebintu byalisanye ffe abakoleredde kampuni okuva wansi paka weetuuse. Lwaki batuyisaako emikisa egifaanana bwe gityo? Nze sinnakitegeera. Obwo si busosoze. Bwennyini. Kubanga mazima nze emirimu gye nkola wano gye gisinga okuba egy'amaanyi. Giriwa. Nawe tomanyi mirimu gyange. Ekyokutuulawo okuli obuli akatogo. Nnyabo ntuula butuuzi. Kyamaanyi kyokola. Lw'onojja n'enkuzaayo lw'onotegeera nti wano waliwo omulimu. Ng'onsizaayo ku ki gwe yampandiika gwe yampa omulimu. Byonna ojja bimanya tofaayo. Okay, Auntie Nakatu, mbadde siri mu office. Yeah, see you later then. Okay. Is everything okay? Ngambala mpozi. Wanji. Mje baliko. Kali. Oh. Hoija ku desk wano? No, this is not right. Nanti kati mukama wange. Bwina kuba kyokola? Kyenkolo lw'ensonga. Hana oye nkugambye nti receptionist ajjenga wano oveewo kogenda olye 10 minutes break okomewo. Mukama bwe nali nfuna omulimu wangamba sirwaza sifiisa. That's a different issue. Naye kati olaba ng'oli wano ng'oli ate nga lwe yeetaaga okukwebera yeetaaga okukolawo ekiti. You can't eat here.
Olina kuvaawo nosooka n'ogenda n'olya. Omwana olina jja natula okuwa neddakiika n'okumuwuna avaawo. Mukama wange buzibu ayinza okukola ensobi ebeera ku mutwe gwayo. Ekyo nze nkirina kigamba. Yes. Kati Madam Boss. Wangi. Waliwo obuzibu obuliwo. Obuzibu buli mu kulya. Mama. Nani gomba olukusa. Naye mama katugamba kwadde kayitirivu kangi bulala. Ensiwande bagibimbyanga abakozi batya. Nebo botudde wana ate emirimu situka girogera. Gonza n'okulaba katono n'obutono kubanga. Katono? Kubanga tulaba. Roga ngwenyawo yampumula. Najoli wayijamu. Kato kiraba. Kubanga na sowane. Ati soko oboina okyombuulira. Soko kingambe enkubeere. Nedda. Soko ombule ekyombuulya ngende. Tulina obuzibu. Ngasiriko. Mulina obuzibu. Obuzibu. Obuzibu obuliwo Madam. Olwamanye bayinza n'okutuga. Bayinza n'okutuga sikulimba. Ongambye gwe oli Madam. Kirabye. Abantu bemulugunya mu kampuni. Abantu abakasitoma? Balinga afanye omukasitoma ye mukama waffe. Nze ngamba awo batuwa credit. Abakozi ate bemulugunya ki? Abakozi abange buli muntu ali so happy. Very happy and very goli munyikavu? No. Oli munakwavu? Nze katono. Naye bali abantu kibagamba. Nawe koli kumanyikavu? Nze kale katono nnyo ne kibagamba. Mbuki. Obuzibu. Abakozi benkozesa? Kati buwagize bena kwede pate yesterday. Panange. Pate cheche. Nenga bebirabo. Abantu bali simadde. Ekizibu kiri kubirabo. Ndi kiki? Bagamba. Mbuto yali bebajamu. Aya. Kati mbu wabaddewo obusosoze ne kyekubira. Nedda mu ngeri ki? Omuntu nga sokoleke. Soko umuze ejiku. Soko umuze. Ensonga nkulu nnyo. Onola wakabawo boti ndalaba kasoma. Edda sokoleke unyumize emboze tukaka kubakozi sagala babebereko ne tabu yonna. Kale kizibu ekiriwo ku bakozi kyekino. Mbuwe emyezi 3 ayinza atya okutwala ekirabo ekyenkanidde awo. Ono omwana emulenzi yakatandika okukola. Kati mbu kiki? Mbuno bakutte ebibiro ne babiwayiye. Abantu baluddewo nga tukola. Best employee of the year afuna ebintu ebyo wammanga. Afuna benefits ezo inamuteddewo. Sigamba ndasiwadde yekka. Naye omukozi yena asinga buli mwaka sigwe bwe tumukola. Andi kati baga nti omuntu yakajja asinga ate basanzewo kati. Kati no kankubuleko mukwana ekyo tokirowooza nga omanye problem eri kubakozi. Batunuulira omuntu eyakajja ne baagala bamuteeke wansi bamwanimbayininga. Omuntu eyakajja ne balooza nti tamanyi mirimu gyakola. Naye nze abakozi bonna mbastadinga. Ekisooka emirimu gye tukola wano giri ku percentage. Ochegeera omanya customer ani amusindise wano ani akoze marketing obulungi omwana mulenzi akamalawo emyezi bwezi naye asiga amazeyo myaka gundi commission gyakoze yajja ne ba customer nkugambye alesa abantu wana abayitirivu nange ngogano musima nange mukama wange n'abantu mbakwata bulungi wano kubanga office eno Madam Boss yesinga obunene mu kampuni mutereevu kubanga teriyo muntu ayingira wano nga simukebedde kyokka nga n'ekintu ekisinga okwewuunyisa waliyo bakasoma batatukanga ku mu office nenga wano bamanyi sakone bano bosaba sente bagano zikwa ne baddayo bosaba sente bagano zikwa ne bagano okuyingira mukama wange ekyo kijje si kyekyo ate n'obiba ngamba buli lunaku ongamba oluusi ebituufu ate n'oyongeramu n'ebyo n'olimba n'okulamba singa ongamba bituufu byokka era nkugamba bituufu mukama wange kubanga nkitegedde hallo nyabo dindako kiki kigenda mu maaso everybody is staring at me. The thing is, I'm sorry. I don't know whether I'm being too much, but I have to speak my mind. Okay. I remember before I came here, you used to give me plenty of calls. You talking to me? Ayagala nnyo oluzungu batuloze nti wa kitalo nnyo. Okay, muleka ayogere. Kabuli ono nagisaanikira n'oluzungu anakuba ne bakasitoma. Muleka ayogere olulimi lwategeera obulungi. Nti ku lutegeera malala nakwekoza. Twakalaba aboogera oluzungu. Tuula ng'olya. Ndi ku mulimu guno gulinga gwa busirikale. Mama Madam, nzijukira amasimu ge wankubiranga. Yes. In fact, nalina omulimu gwali ku table.
I remember what you did. ate buzibu ki ate N'ogamba nti ndeka omulimu ogwo nzije nja kunsasula bulungi ojja kumpisa bulungi. Nkusasula And bubi? I've been here for a long time Yes. as me myself. See what you did. Sike kugambye. aye mutawaana aki Wantu wabanga omukozi ye mulugunya ku nsasula yawan. The promotion you did. No, it's not wanze worth it. yabadde ali It's waffe not worth it, okumoti madam. No. anti kati you don't know what I look at you people temumanyi kiki kyengenderera temumanyi kiki kyengoberera okupromotinga omuntu Nagezezaako okubanyonnyola naye nga tebakiri. nga nawe badde wano ng'oli mukikanamu Ndanze nabadde nkulaga nti I do work hard. We And I'm do sure work you know. hard. You see, they all work hard. banange nze no mbasinga nako. Owange. Ebyo nze sibitunuulira nze. naye nti kambabuulire not everybody has to be in number one toliwo omuntu ogu that is why it is number one. You cannot be the same, you cannot work the same. Nze wemba ntunuulira emirimu gye mukoze njivaliwinga njigeraageranya nendaba ani asinze banne ate tutunuulira bimeka tutunuulira okuviira ddala ku budde omuntu atuuka ku mulimu Yatuuka leeti. ne tutunuulira omuntu obudde bw'ava ku mulimu ne tutunuulira hours omuntu z'abaze ku mulimu abamu mukeera naye mufiirwa nnyo nange olina gamba nti yaluno ndi mulwadde enkya maama yalwadde luliko gye yalwadde n'amala omwezi nga bazza abantu 6 Babeera ne ku masimu eyo mu. naye olusi Nene akantu ako. naye otunuulira omuntu nagamba nti nina abalwadde naye nga zze n'abalwadde be ku mulimu ng'akubira essimu n'akubira omukyala wange yazadde naye ng'ali ku mulimu bintu bingi bye tutunuulira you people muyinza okulowooza tutunuulira ebintu bitono nnyo naye ngatta ebintu bingi so mbadde mbasaba ekyo kyo kimale bajja mu budde kireme banyiikaaza just work hard for you to get the same appreciation ng'oli gye yafunye naye mugamba nti mukola nnyo naye guno mwezi wakayose ennaku mmeka Once. Ekyo tukireke maama. Madam tukireke. njagala mu kitabo ekyo olabe ennaku Oyo zakawose ne basitunulamu ku oyo ekyo tukireke. awo yakawose ozimanyi Wano galinga makaage. okirabye okirabye okusa oyusa leero n'olwaza enkya n'ofiirwa luli n'okola otya kwegamba ebyo byonna byonna bigatta nange bwe mulaba bali bankozesezzaako bye mugenda ne munnimba mba mbimanyi wagenda nonoga nti oli mulwadde nti ndi mulwadde nnyo olunuma nnyo ngenda kulaba ku Instagram ye nga bali ku beach Madam boss nze nkebera ensawo ya buli omu. Ensawo y'oyo bw'ogirabako omugogo. Yakantu g'olina olugambo olinga abakazi. Ye. No. kakati gwe mwami omulungi Ate nze nkiriza. Nokeera. Bane sina nalonda kuna mwe nali njoseza boss. Just bantu tuogezaako. bantu kubogezaako okeera nnyo 12 mu office n'obeeramu naye juzi we nakusanga osena sukali w'abakozi omuteeka mu nsawo ne mmanya ki ekikukeezesa kusanga taliwo omuntu n'omu osene sukali omuteeke mu nsawo ye ekiro ogende naye takeera nti azze kukola aba alina byasiba kiki ekyo ate yaddayo mangu ono talwawo kubanga abamanyiza okusibamu ebintu alina ekizibu ky'abasajja kaakati mwe bamaama omuwala abeera ku ssimu tunuulira abo tunuulira abo eyo naye ate ono omuddugavu bannange osimanyi kwomugendera gwe essimu gy'obeerako eyiyo neggwako bwe ggwako omwo taddamu nakutegeera eyiyo ebeera mu kyaja mu ofiisi nga kwali ku ssimu okola ddi bw'ofuluma bw'oti nno ng'avayo Okola ddi? bwe yeekuba simanyi buserefu bwabuweereza bwe yeekuba abeera ku ssimu sawa bina ate gwe mukwano yakuba siiba buli lunaku olibeera mu paakingi waliwo azza okulaba muli mmotoka mutudde munyumya yemwe gweyagala mukufuula omukozi w'omwaka ng'obeera mu bantu abagenyi okyaza buli lunaku bagaa ku mulimu bakyalizaayo era ndowooza engeri gye batulayo mu compound sibalaba ebyoyo uyo motoka zezabeeramu wano olwaliro bwafune nemmotoka enkyajja kwera mu ndala liruli wafune enkyajja kwera mu ndala mumbe mwagala nkuze njagala mukimanye nti omukozi yenna alinyiikirira omulimu gwe asiimibwa omuntu wogenda mu kampani ng'ogenze kukola ng'oyagala mulimu n'okola n'omutima gumu lazima bosa kunotisinga oba mmere liira ku mulimu nganze bwenkola liiraawo bosa akusanze tula wansi oli tula wansi oli kubanga n'okulya ng'olimi gye kinsuseeko kukuuma mulimu obufu obwo bw'olimu bwennyini tokitegere omukozi yenna njagala nkutegeeze mukwano gwange omuntu akola alabibwa ate omuntu akola asiimibwa omukozi alinyikirira omulimu gwe
yali wangule engule kubanga ne bojja n'ojja ng'olimalirivu nti ozekkola teeka mu nkosa alina okulaba kati ndoza mukama wange wange kati nalo sifunyiseeko kyakunanjazebwa amazima gennyini ndoza obutego bwonnanze mbubuusi ensonga emu yokka ggwe senga olekerawo okusaba abantu ssente nti wano siza kuyingira oyo application yoba ogirese gireeta enjaji kutera ku meeza kuli leetayo ssente bwe ziti omuntu azze okusaba omulimu ate omusaba ssente azze kunoonya mulimu ate application ogimuteerayo nti weetuke ku desiki oyagala male kuwayo omutwalo that is wrong that is bad nakugana ebintu ebyo biyingizibwa muno munda negamba ekintu kirebe kitebakiyingiza naye bwekyamunsawo y'omuntu ng'abadde akiyingiza nga nti kintu kidogo bw'omumpanga nkuleka ng'okiyingiza nze mukama wange abantu bankyawa bukyayi bw'omala naawo n'otandika okuyoma n'abakozi be banvuma mbu sirina byenkola baba bakuvumira kijja n'okiwapyo wange saagala banneekwase kati olaba bonna bakutte byabo saagala muntu anneekwase kakati n'olw'ensonga eyo ensonga ze nina ku ggwe naawe nziyina eziwera kyusaamu jakufuuka omukozi omulungi nange nviiriddemu awo nkwagala nnyo neyanza mukama wange naye yes omukozi ono mulaba eyo nobonako bagamba owakanyakamu bagamba batya mbwe nyinyonyolayo ogamba owakanyakamu ku ttama era lwali kwe namutegeerera ababe bagamba abalala balina munya ye ayina kanya We really appreciate you. Bakozi banno banyivu sibasanyufu olw'enkola gy'okolamu naye don't give up. Your goals disigala nga gy'oliko. Omukozi omonye omukozi n'amanya nti kino kikyandeta okukola. Nino mbanga abana batonga basagule. Omuntu asaya buli muntu amanya agenda kukola kintu gundi. Naye otuuka okumujjukiza nti munange kino ky'olina okukola. Nenga. Olaba mukama wange. Abamu baagala olw'okuba ayambala obunununu obutayambala mpale empanvu. Wachikere zukuka Mwami wachikere Rachito yangu Mwami wachikere Rachito yangu wakwe Mbulirako Kwe wachikere Rachito yangu